N'eryato lino erya yingini kitutwalidde eddakiika na mu ttaano okutuwa ku kizinga Ngamba kwe bakuumira amazike ge baanunula mu bifo eby'enjawulo olw'okuyigganyizibwa galeme okuggwaawo. Kiriko yiika 10 era nga wadde kwandibaddeko ebizike 2 byokka wano wakuumirwawo ebizike 49. Kino kulaba nti environment ya wano tetugi overcrowding tetuteekawo mazike mangi nnyo kubanga esente ezigula emmere zibeera nga zeetaagisa eddagala cost yeeyongera bwe gabeera mangi. Ebizike bikazi 29 era bino biteekebwamu obuweta obubigema okuzaala olw'ekifo ekifunda ssaako ensimbi ennyingi ezigenda mu kubijjanjaba. Gye buvuddeko abakuumi b'oku kizinga kino beewuunya ekimu ku bizike bwe baakizuula nti kiri lubuto nga kirabika eddala lye baakikuba ku luno teryakikolera. Nga bwe tukola buli mwezi tubajjako omusolo ne tugutwala mu laboratory abasawo ne bakebera ne batuwa results oba tina okuddamu tukolekinga samples eziddako bwetyo sokulo twafuna omusolo ne tugubawa ne bali nga batugamba alina olubuto. Twegamba tubasomesa tufuna obulabo buli bwe tusaba omusolo n'agutuwa nga tumuwayo eryenvu kati bali abalala nga bandyagadde bafune nabo rewarding eyo nga bwe tuleeta akacupa ne tubawa nga twagala omusolo nga bagutuwa. Bwe baakiraba nti kinaatera okuzaala kwe kukyawula ku malala n'abeerawo ne tulaba nga yeekuba empi emabega ne tutegeera nti agenda kuzaala era nga waayitawo endakiika nga 10 ne tulaba nga alina ekintu mu ngalo lwagenda ne tumusembera nnyo ne tusanga nga akaana nga yakakazaala kakaba oluvannyuma lwa nga 20 minutes. Era ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ku 9 n'eddakiika 20 ezike lino eyitibwa surprise lyakubawo omwana wa buwala kubanga amazike go tegali ng'abantu bwe gamala okuzaala ekijja oluvannyuma lw'omwana gakirya kati twalina okumuwa emmere kwegamba alye akute takirya ekyo kye twakola immediately ne tumukyusiza ruumu n'agenda mu ruumu enungi nga bwe tuteekamu enrichment oba ebintu ebirala bimufuura bize emmere ne tukola juice ebintu tubebyo ng'abakyala ng'abantu bwe tubakolera ebirungi kwegamba yalina kawere. Kyoka olw'okuba wano tegakkirizibwa kuzaalirawo era nga teriirabanko zzike erinaalyo nga liyonsa ezzike lino li surprise lyali terimanyi nti omwana ayonsebwa baalina okuliyigiriza. Twaleeta omu ku bakyala abaava mu community n'ajja nga alina omwana owuwe n'amuyonsa nono surprise nga bw'amutunulira twegamba oluvannyuma lwa ngandakiika 10 twalaba nga surprise atuuka nga atunuleeyi naye nga yeekweka byakola oluvannyuma ne tutegeera nti yali naye ng'atandise okuyonsa omwana we. Bali abalala babawa emirundi 4 okulya mu lunaku naye surprise engeri gy'ali nakawere bamuwa emirundi egisoba mu 4 era nga ne bamuwa byanjawulo okusobola okufuna amabeere n'okumukuuma nga mulamu. Kati kye baagala okuzuula ye taata w'omwana ono eyazaaliddwa. Surprise n'omwana we balina okukuumirwa nobokka emyaka ng'ebiri balyoke baddizibweyo mu binnaabyo ng'omwana amaze okuvaamu obulungi. Amakazi kusinga amakazi gegalanya abaana n'ekirala geekengeera nnyo ezike eddala eribeera mu gurupu yaago nga tegamumanyiridde kati tubaawula lwakubanga tutya nti gali amazike amalala gasobola okulwanira n'omwana ne gamutta. Irene Namyalo, Entebbe.